Owekitiibwa Bwanika era asabye abakulembeze bano okwongera okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka ez'enjawulo kubanga bwe babeera mu biseera eby'okuwenja obululu basuubiza bingi kyokka ate bwe bamala okutuuka mu buyinza tebajjukira. Beere beerufu we munaatwalibwa nga mulimu ensa eri abantu be mukulembera era kino kirabikire mu buli ali mu ofiisi y'okuweereza bannakibuga. Twewale okusikangana ebitogi olw'okuba gundi akukusa kino oba kiri. Wabaawo obutali bwerufu n'okukukuta tewaggwaawo mberebezi na kusikagana bitogi. Tubasaba mukolagane nnyo n'abaami ba Kabaka mu bulambulukufu kuba abantu be muweereza be bamu. Mubategeeze bye muteekateeka okukola mubawe omwagaanyi okukolera awamu nammwe era nabo mubawagire mu buweereza bwammwe. Abakulembeze tubasaba okwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka ez'enjawulo. Minisita akyogeddeko waliwo enteekateeka nnyingi eziva wano ku Katikkiro mu gavumenti Katikkiro gy'akulembera mu nsonga z'obulamu, nsonga z'obwegassi, ebyobulimi n'ensonga endala nnyingi. N'olwekyo tubasaba era tubakubiriza okutambulira awamu era n'okuwagira enteekateeka ezino ez'enjawulo ezigenda okusula eggwanga lyaffe ate nga bwe muziwagira nammwe kibanguyiza mu kugusa olubimbi lwammwe. Oweekitiibwa Christopher Bwanika era bw'atyo asabye abakulembeze bano obutanyigiriza muntu wa bulijjo nga bakola ebyo abalonzi bye babatuma okukola. Era mbajjukiza okufuba okulaba nti ebibuga biteekebwateekebwa bulungi ng'enteekateeka ze mukola zonna ezinyigiriza bannakibuga ate nga mutunuulidde n'ebiseera eby'omu maaso nga muteekerateekera ebyaleero naye ng'ate era mutunuulira n'ebiseera eby'omu maaso gye tulaga. Olwo nno abantu abaabateekamu obwesige ne babalonda basobole okugawanyulwa mu bukulembeze bwammwe. Kyokka ono yeebazizza abo bonna abakoze obutaweera ne batuuka n'okuteeka ensonga ezisosowaza Obwakabaka mu mbalirira zaabwe. Obuli bwange eri bammeeya tubeebaza nnyo byonna bye mukola okusitula omutindo gw'ebibuga bye mukulembera ng'abantu abalonde. Tikulibwa oluwalo luno, Mmeeya wa Kyengera Town Council Matthias Mulumba wa Lukagga ategeezezza nti buvunaanyizibwa bwabwe ng'abakulembeze okuwagira emirimu gy'Obwakabaka n'okuwaayo oluwalo nti kubanga zino ensimbi zeziyamba okutambuza emirimu gy'Obwakabaka. Enteekateeka za Ssaabasajja ze tusinga okuwa ze zisooka ku mwanjo mu buli kye tulowoozaako nti tugenda kweyongera okwekubaakuba naye mu budde buno tusobodde okujja n'ettu lya 250,000. Mukama wange nga tweyama nti tugenda kukola butaweera nze mmanyi engeri gye mbikolamu gye nnaayita nzije kasita tufuna satifikeeti nja kuleeta mpolampola nga bwe nzijuliriza ne bwe tunaaba oluwalo tetunaaba kukola ki kutuuka. Abalala abatikkuddwa oluwalo kubaddeko n'ekittavu kya Ssaabasajja Kabaka ekya Ssuubiryo za Mbogo Sacco era nga kino kiwaddeyo obukadde obuli mu buna. Mukama wange eyo ye yaawamu ne ssentebe n'abo Senkulu w'ekittavu kino omukulu Benon Kivumbi wano wayongeredde okujjukiza abantu ba Kabaka mu Buganda okwongera okwettanira enkola eya ssiga, teresa wamu n'okufissa okusobola okulaba nga bakulaakulana. Wano okuleeta oluwalo embuga tuzze naffe bamemba baffe bazze okukiika embuga okuddiza ku nnyaffe Buganda tubeere eno ne tukola emirimu bamemba ne batereka ensimbi ne beewuula ne bagula emigabo naye wano tukwata mu nsawo zaffe katono ke tulina ne tuddiza nnyaffe Buganda wabeewo okukulaakulana okugenda mu maaso. Wonna gy'oli osobola okwekulaakulanya n'ogula emigabo n'otereka ate era ne weewuula ng'oli eyo gy'oli nga tovudde gy'oli ng'okozesa enkola yaffe eya Merchant ne eya MTN ne Airtel. Jessica Nakavuma, Karen Nakibuule, Delta TV, Amasukuru.